masomero. Ye lwaki abaana beekola ebikolobero naddala mu masomero, mu masomero? Nze essomero eryo ekisooka sijja kusooka kulyogerako bubi. Kubanga nze naakaweerayo abaana abasukka mu 30. Abaana amakumi ameka? Essomero eryo ntambudde nalyo okumala ebbanga, simanyi kino kyazzeewo kitya oba kyazze kitya 30. Okay. 30 mu ssomero eryo. Asookera ddala Fiina. Owokubiri Bashiri. Owokusatu Mwanje. Owokuna Nabulime. Owokutaano John. Owomukaaga Shidi. Kati mbasoma bonna ababeera mu ssomero batulirayo S. Naye kibuuzibwa aha. So, abaana mbaweereddeyo nga ngi nnyo. Manya kizibu kyajja bwekya essomero lyakitwala liita. Bakwasaganya batya wakati wa pain? Rosette oba okyusa ekifo? Teri sokya ku makya ekizibu ng'osome kyakagwawo. Totuwulira? Obreakinga network ekwatamu. Ate kati bw'obuuzi Erabika nkuba. Ate bw'obuuzizza ebadde ng'eteredde. Ka yogera mu Kati mpulire. egaanye. Kati nkuwulira oli bulungi. Naye era bwe naddamu okwonooneka nja kukuleka buleesi. Nze omanyi sima ebintu bya kwekaka. Anti kale tulina kugusalira nze. Tukyuse gye tubeera. Ate era nange tulina kugusalira nze Nze kuba sina si nze yateeka network, nze yateekawo TikTok. Nze sirina kusalira ku musango. Oli kiriya kati bw'oba oyomba etereera. Yes. Kati mbadde nkugamba nti ekikwatagana n'essomero lyennyini lyafuna obulumi. Naye teryasobola kwanguyirwa bulumi obwo buli ate ku bazadde mu ddakiika eyo kuteekawo kukungubagira wamu na kunoonyereza ki ekyavuddeko ekyo. Okay. Naye njagala kuddayo emabega ki ekivaako ekyo ng'omukyala asembyeyo kyagambye. Ki ekiri wano? Kamera. Oteekako kamera. Bwe kirina okuba. Bwe kirina okuba. Tetulwana. Njagala kudda kati olaba network ebuze siri ku kamera bwe nadda ku kamera siirinye muti. Kale ate ha kewasomye science tujja kuwulira. Maama Finn tereera mu kamera. Tereera mu kamera. Njagala kuddayo. Obadde ompa ensonga kiva ku ki? Ki ekireese kino okubeerawo bwe kiti? Buli omu asabire munne. Buli omu asabire munne. Njagala kuddayo emabega. Ate odiddeyo ddala emabega. Kikwatagana n'abazadde ewaka. Yes. Zero. Asukanga Kangendeko mu ddiiro. Gendako mu ddiiro. Kati ompulira? Awo tovaawo, awo toddamu okuvaawo. Leeta kagundi nteekeko wano essimu. So mbadde ngezaako okutangaaza abantu. Twafiiriddwa ddwa bannange. Manda nnungi. Twagala okumanya ki ekivaako ekyo okulaba nga abaana baffe beekola ebintu nga tonnanenya somero nti somero kyamu. Sooka weetunuulire. Kiki ekyo ekisaala tv yo? Mutwale abaana baffe. Gigi. Amasomero gakuŋŋaanya abaana banjawulo, ate buli mwana ajja n'empisa ze. Buli mwana aba n'omuze gwe. Nedda, kavuga kavuma bubi. Buli mwana aba neneeyisa gyotasobola kutegeera nti oba omwana ono yakulirawa ddala, yakulirawa. Nudini, ffe naffe mu maka gaffe tubeeramu n'abaana, n'obuuza, naye omwana ono guno omuze yagukoppa kwani ng'agulina? Nammwe abatulaba mulina abatuuza, mulina abaana be mulina bo mu maka, oluusi nga n'omwana gwamwezayidde, naye ng'omwana alina eneeyisa gye yeeyisaamu nga mu butuufu teri nnomo. Nga naawe yakutabukako. Nga naawe yakutabukako. Omwana ayinza noga nti nze nyinza n'okufumita ekiso ng'ali waka ng'agamba mwana munne. Omwana n'omuyita ng'alaga obukambwe bw'amaanyi ennyo, notandika okugaa, naye omwana ono mu baana bano ndaba wanjawulo, omwana ono tazigatta ne banne. Nze kati mbeera n'abaana bangi ewaka, bangi. Ojja ewaka olabawo abaana bangi nnyo, Nnyo. obalaba, naye nga waliwo omwana nga olaba empisa ze ddala teziri nnomo, si za bulijjo. Ng'ate akuze ne banne kyekimu. Ng'ate akuze ne banne kyekimu, naye ng'olaba ne baba balya emmere yaaba asungusudde, ne baba obatumye mulimu yabeera mukambwe. Omuyita, genda okole kino, ali mu buliri yeebase, omugakola kino. Akantu katono kamuggyako waya. Aha, ne mutuuka okupaakinga ng'omwana akimanyi nti agenda ku ssomero, n'omugamba nti genda osaleko enviiri, omwana ne yeekweka, omwana yeetoolola naga nsagala kusalako nviiri zange. Omwana abeera nga mukambwe, sisitimu y'awaka nga naye mwennyini amulina osabirira dda ddi ku ssomero nga mwana wo. Gwe kennyini obuuza, ye mudda ddi ku ssomero mmwe abantamye? Ng'osabidde adda ddi ku ssomero. Naye essomero gy'omusindika si eri kitaawe, si eri maama we. Naye mwe abazadde tutuuka ekiseera nange neetaddemu noga, naye abaana oba baddayo ddi? Bane mpulira ekizibu. Mbakooye. Kati omwana ono kano akaze kaalina wano ewaka, kano ak'obutagambwako, ak'okunyiga temper n'ebeera waggulu, Lwana lwana. ak'okwagala Mangu. okusaba yaweebwe sente. 2 3 ye yafunyiza dda ekikonde, akuba banne. Aha. Ako akaze agenda kasitula agende nako ku ssomero. Kati bw'atuuka nako ku ssomero keeyongeramu bweyongezi ng'afunye group. Afune banne bagamba nti kisoboka. Eh, n'agamba kisoboka. Kati oyo akola ki? Kati kiki ennyo? Kati omwana oyo yandiba ng'asobola okukola ekintu gwe kyotasobidde. Nkuwa ekyokulabirako, nalina omwana, mwana wa mwannyinaze ng'asoma Buddo. Kati omwana nga bagenda kusomero ne banne, baliyo babana ebiseera ebyo. Omwana ng'ali kusomero asoma, naye nga buli lunaku nina okufuna fayiro ekwatagana ku mwana oyo. Nga buli lunaku nina okufuna fayiro ekwata ku mwana oyo, nga balina okunkubira. Era natuuka ne mu level ng'abasomesa bye bankubira bagamba, oyimiridde oba otudde? Tukubuulire leero ekizze. Batukuwa amawulire kati. Eh, tukuwa amawulire ag'essanyu oba ag'obunyi nga ye alina okuzza emisango oba ayagala oba nze simanyi na mirundi emeka gye nazimba ssomero lya muwongo erya Buddo. Nga akwatagana nti nze mami wange tamanyiirwa. Nze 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 eh? Nze tuli ba kitalo. Ffe tebatukubako, ffe tebatugambako, ffe teba, naye ng'ate nali ngamba kuba. Naye olw'okubanga level ye yeetadde mu kiti nti ono anzaala mugagga, alina ku kasente. Nze mwana wa Maama Fiina. Kimuleetera okucontrollinga essomero liri, n'essomero ne limutya nti otagambwako. Kyekyomwami oli kyagambye nti atisi oteeka mu ssomero erya layisi nti oba amasomero gano ag'ebbeeyi tegafuga baana, nti essomero ly'ebbeeyi limanyi nti bw'oba owaayo ssente nnyingi, omwana gw'owaddeyo alina okukuumibwa butiribiri, obutakoonwako, obutagambwako. Nze mu kusooka nasookanga ne neekalakaasa, ne ŋŋendayo ne ŋŋamba, "Omwana temusobola, nze mundeke omwana wange mutwale, nkole ntya?" Naye paka we nagamba, lwaki essomero lyeritulugunya gwega omwana ono? Kyekizibu mu ssomero eddamba erimu abaana kumpi 10,000. Lwaki owange yaliko obuzibu yekka, aba abalala tebasoma? Omwana nga asala senyenge n'abuuka n'agenda ebweru n'omwana w'omugagga omu gwe sijja kwogera, ng'omwana w'omugagga omu amugambye nti ffe taata waffe atuwe emiliyoni namba. Ne bafuluma ne bagenda ne bagunywa ne bakomawo. Omusirikale bw'aba ayogera ne bamuwaayo esatu. Senye ng'akeera ku makya, omusirikale bamubuuza ani yamusaze, nti gundi. Kati anti awo nengula lwolwo namba eya senyenge. Sitaamu n'egenda. Kati nagenda, yes, kati nagenda okulaba nga eyo embeera nze agireese nze. Gwe omuzadde. Yes, saanenya ssomero. Nagenda okulaba nga nze aleese embeera eyo, neŋŋamba wa we nnina okukyusa mu baana bano, kubanga bano abaana bagenda kwonoona na bano ate bennina abalala. Kati ng'omwana atuuse ne mu level ereeta mikwano gye ne basula ewaka nga teboogedde. Bali abala badduse ewaabwe, bazze basuze ewa Maama Fiina ewiiki namba. Maama Fiina musawo omuganda, omwana waafunirawo ekizibu, Maama Fiina yasaddaase. Kati netandika okutuula wansi ng'omukyala, naye nga kati nina okukola control y'abaana, obateeka mu kyenjagala. Kati awo abaana baali bakuze nga nina kufungiza okeera ku makya n'oyambala short ne mugobagana n'omukuba omuggo obanga agukubye ku mpagi n'atanyeganako n'ata. Ekikwatagana n'abazadde ku kintu kye bayita abaana, muleme kunenya masomero. Gokka, si gokka, wabula anti n'amasomero waliwo we galina okunenyezebwa. Anti kati anti nkubuulira, galina okunenyezebwa, naye security, amasomero gonna kati gayiga gateekawo security. Omanyi lwaki abaana b'edda balinanga empisa? Nti omuzadde yasitukanga n'omuggo n'agenda akuba omwana ku paleedi. Omuzadde yasitukanga n'omuggo n'agamba nja kumukuba ekiboka 50, ng'era abasomesa b'edda tebaakubanga nnyo, naye ng'omuzadde yeekubira omwana we nga balaba. Tekyali muzadde nudini ayinza kukwata mwana we n'amukubira ku paleedi. Mpozi eyo mu kyalo. Olwa eyo gali omukyalo, ate nago tegakyaliyo. Olwaleero senga okwata ku mwana w'omuzadde n'ogeza omukuba, omwana n'akubira maama w'essimu oba taata we namuga abankubye, lubeera lutalo. Oba owedde. Oba owedde. Kati kankuwa ekirala. Nze omanyi njagala nnyo okuwa example. Nalina omwana era omu nga musomesa, era naye bano bensomesa ng'omwana mwagala nnyo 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 nnyo. Yali mwesitu. Kati ng'alina omwana w'omugagga omu gwakwana. Omwana mulenzi? Mhm. N'akwana omuwala, ye ali mu S2, omuwala ali mu S3. Omwana yali asoma bulungi nnyo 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 nnyo, nga y'omu ku basinga. Ngenda okulaba nga omwana azza emabega, ngenda okulaba omwana takyalya mmere, ngenda okulaba omwana abuliddwa emirembe, ne ŋŋamba, ye naye omwana ono, nze nina oba kirungi oba kibi, nze nina omukwano mungi ku baana. Kati ne muyita ne mubuuza kiki, naŋŋamba, nze love egenda kunzita. Omukwano gunsusseeko nze. Ate ng'omuwala gwakwana tamwatuliranga nti nkukwana. Alaba bulabi muwala, awulira amwagala, ndowooza ayagala omwana omuwala amwegambire nti nkwagala, naye omwana yakogga. Ali mu love. Ali mu love n'omuntu. Bw'alaba ng'omwana omuwala anyumya n'omulenzi munne, n'atabuka, n'anyiiga, ekyo ne kimukuba. Bw'alaba ng'omwana omusomesa amuyise, n'anyiiga, kugenda tandika omufunako ebbuba, naye nga tamukwanangako. Ali mu S2. Ali mu S2, mwana muto, ate nga nange tajja kujja akiŋŋambe nti, "Mummy munange, omusajja omuwala ono mwagala." Kati nze nenfuna obudde nga, naye omwana ono lwaki akogga ggwawo? Kiki ekimutta? Kati nemuyita, nentwala obudde nemuyita, nemubuuza kiki mu holiday eya third term. Naŋŋamba, nina omuwala gwendaba, omuwala nze mpwira mwagala, yandibadde mukazi wange, naye omuwala alina emikwano mingi, ye bajja ne bamukyalira ne Abeera mu kunyumya n'abantu balala. Aha. Ate nze manyi n'okumuweerezayo ebirabo, mummy, olaba ompa sente za pocket money, nemugulirayo ebirabo, nemuwaayo ku bintu. Kati nga Naye ate era bw'omuwa tasiima. Aha. N'atumbuka n'akaba omulundi gumu, naganze, "Njagala kufa, mpwira njagala kufa." Era mpaka lwe namugamba, nemugamba, naye omanyi nti tetuganye oyagala okukwana, naye ng'okyali muto. Tewamukuba, wali muzadde omulungi. Yes, nemugamba, naye ng'okyali muto. Ewaffe bayinza Kati okukukala kyendaba katemba okaana. Oyogera otya ku Ah, ah, oyogera namugamba, yes. Oyogera otya ku love mu S2? Yes, nemugamba okyali muto, naŋŋamba n'omwana omuwala naŋŋamba, "Mummy, mukulage, mukulage." Olwo naddamu essuubi. Nandaga ebifaananyi by'omwana, nemuga, "Yes, ono omuwala mulungi nnyo, alina kubeera mukyala wo ono." Tinaye kyetugenda okukola, kansooke mukusibire, tewajja kubeerawo musajja amutwala, gusooka omaliriza okusoma, then bw'onaamala okusoma, tulabe ekiddako. Naŋŋamba nti ye ate agenda kundeka, agenda kundeka, agenda kuvayo bw'anaatula S4 nga bamukyusa, kwanze gwe tofaayo. Ngenda kikwatamu. Aha. Nasanyuka nnyo, naga, "Kale mummy, senga nakugamba, mummy, senga nakugamba." Kati omwaka mulamba gwonna asomye bubi, nga kituufu asomye bubi, kuba mu ssomero yalinga asinga. So bwe yaddayo ku ssomero, yaddayo musanyufu, era nenyongeramu akasente kembaddemu aka pocket money, n'addayo ku ssomero. Kati first term first term bwe yadda, teyakyogerako. Second term bwadda, nze akimubuuza nti, "Owaayo omuntu waffe oli?" Naŋŋamba, "Mummy, nagenda okulaba nga n'omu atategerekeka, ekiwala kigezegeze," nga yakiva nako dda. Kifu nnyo ekiwala, kirabika bulala, kyayiika amatama. Ah, nga yakivaako nadda dda dda dda. Naye nga wali essaawa yonna yali afa. Yali asobola okwetta. Kati njagala mumanye nti abaana baffe, intaneti zino ezajja, social media zino ezajja, omwana ayinza okwekola ekikyamu nga tosuubidde, kubanga bagezi nnyo okutusinga. Kwegamba ye alaba nti obwongo bwe budduka nnyo speed gwe okusinga gwe oba omuzadde amutolera school fees. Kati anytime asobola okwekola ki ekikyamu. So nze kyensaba ng'essomero lyakoze bubi nnyo 100%. Ng'essomero lyakoze bubi. Kubanga essomero eddene eryo mu Uganda yonna, baneetuukirize tugaane, essomero eriri ku standard ng'eyo eggwanga lyonna lirikkiririzaamu, ate abaana b'abantu bangi nnyo bali mu ssomero eryo lwa bwesigwa bwa mukulu waalyo. Kati omwana ne bwe yandizizza, ne bwe yandyekoze ekikyamu, which is okay, nga bwe kuga nti omwana asobola okwekola ekikyamu, oba oyagala oba toyagala, omwana asobola okwekola ekikyamu. Omwana ayinza okwepika n'agamba nti nze njagala mumpeereze sente bweziwadde, babigaana nti omwana tiyasaba sente, asobola okukikola. Gye bali ababisobola abaana. Naye wakati nga kyakagwawo, essomero lyanditutte obuvunaanyizibwa lyo lyennyini ne liyingira mu nkwasaganya y'okunoonyereza omwana yafudde ki. Ne wabeerawo obwerufu. Bannange, newankubadde muntu munaku byasembayo nga yafiira mu kasomero oba akewaffe kabyeruke Muwonge Primary School, omwana w'omuntu n'afa, mulina okutwala obuvunaanyizibwa ne mutandikira okunoonyereza, si kukuuma social media eveeyo etandike okubanja omwana yafaaki nga mwe musirise. Nesooka ebanja ne mulyoka mugira. Naye kati sima bawawuliddeko ebirala ebikwata ku ssomero. Biriwa? Nti maama oba taata yabasaba omwana mu aha mumuleke nga muleke embeera nga bweri, nzije ndabe kituufu yesse teyesse, nfune abanoonyereza mmanyi oba munne ayinza okuba yamusse. Bamusanga kabangali ya poliisi, mbu bamusanga ku kabangali, bagenda emulago for postmortem. Poliisi yamala n'omulambo essaawa 5 nga teguleese mulago. Anti kati olaba wabeerawo embeera bwe mumala okufuna ekizibu nga tukyalina control y'ekyo kituuseewo. Nodini, omuntu bw'amala okufa, gwe nannyini kifo oba tukyalina na buyinza ku muntu oyo afudde? Okugjako okwekaza, oba tukyalina nti poliisi za wano, poliisi za Uganda zo zikola kye zirabye nti kyekisaanidde, newankubadde kisobola okunyigiriza omuntu, bo tekibakwatako. Kwegamba ndowooza bwe baapima obudde bwa poliisi n'abazadde okujja we baatuukira, nga poliisi yeemaze okukola decision yayo ti kino kyekisaanidde. Kino kyekirina okukolebwa, tetuyinza kuleka mayiti wano. Oba okiraba, osobola okukola ekintu olw'etteeka. Kati kankuwa ekyokulabirako ky'etteeka. Nze nafiirwa omwami. Omwami, mwami, yes. Naye bwe twalinga twogera n'omwami, engeri gye yalina eddiini ennyingi ennyo, nga yaga nti bannange, obusiraamu bugamba bwe buti, nga womanyi nodini nti obusiraamu bugamba tolina kuweebuuka maityo, terina kulabwako, terina kukola kyo, kitegeera? Kati maityo bagituwa bwe yafiira awo mu budde obwo, nze bwe najja we natuukira, kuba kyantwalira eddakiika oba ndowooza oba 10, kuba distance yali ntono. Nagenda okutuuka nga poliisi yeebunguludde, nga kitegeeza siina buyinza butuuka nawo wadde. Nga naawe oli mulabi, toteesa. Nga nange ndi mulabi bulabi, njayana ntuuke ku mwami wange ndabe kiki, naye nga sikkirizibwa wadde okuyimirirawo, wadde okubuuka akaguwaako. Kati era ekyamagezi, nze nakuba simu, nafuna gwenkubira, nenkuba essimu neŋŋamba, bannange, omwami wange awemuka, maiti eri mu bbanga bweti. Eyo paati njijjukira, essimu zo nzijjukira. Taata yamba omwami aggwawo, omusana gumugwerako. Aha. Oba okiraba? So kati bano bayinza okuba nga we bafiirirwa omwana nga bagamba nti mutereke, mulindeeko, temumukwatako. Naye olwa poliisi bwe yajja, yo yakola decision eyiye. Yagoberera amateeka gaayo kye gagigamba. Aha, so ng'ate bandibadde babategeeza nti olw'essomero lino n'obukulu bw'essomero lino n'omuzadde n'obuvunaanyizibwa bw'essomero lino eri abazadde baffe bonna mu Uganda yonna, tubasaba kisi mugumiikirizeemu essaawa mu famire y'omwana ono esooka etuuke ebenzikaka, mwetegeere nti omwana waayo afudde kino. Naye kati bo baayisaamu amaaso bo ne bagamba, "Ah, tukole kye tulina okukola, ki kye tulina okukola." Naye bwe kiba ekyo kyonna kyonna kyaliwo, bwe kimala okubaawo, essomero lino lyatwala obuvunaanyizibwa obulala ne bakwatagana ne bazadde b'omwana? Nedda, egavaayo gagamba n'amukulu w'essomero yabayitako awo mu compound ye n'agenda, bo ne Kati basigala awo kyewuunyisa. Bo ne basigala awo ne bavaawo. Kati awo kyewuunyisa. Nti n'okuziika bwe kwatuuse, yadde ebbaluwa ekubagiza, yadde esaasira. Kati awo kyewuunyisa. Kati awo nudini n'abampuliriza, kati awo kirina okusigala wakati w'omukulu w'essomero n'abazadde. Kati awo simanyi kyabwe kiriwo, kubanga nze oyo gwe mmanyi akeera ku makya azimbira n'abantu amayumba, akolera abantu ebintu ebyewuunyisa mu dduniya muno. Kati kyajja bwe kityo, simanyi buzibu bwajja, naye oli akugamba twatuuka. Kale katulabeko omwana we yafiirire nawo nedda. Naye ekirala, kati kino Mama Fiina kyo okyogerako ki? Ekyaki? Kuba baatuse n'okugamba nti bw'ogenda Seeta tokkirizibwa kulaba ku dormitory ya mwana. Ani akirimba ekyo? Wagendako eseeta? Ku ssomero eseeta? N'olaba mwana waasula? Nkugamba nze mpeereddeyo abaana. Anti kati mbuuza ggwe. Nakati gye bali. Nina omuzadde mbadde naye naŋŋamba ne bw'okubira omwana mmulina obabuuze ne bakulaba mu dorm ate Nakati wagendako mu dorm bw'oba ojjukira? Bannange, nagendayo. Olina abaana Obuzibu nga buguddewo, omuntu ayogera kyaba asanze. Olina abaana mu masomero mangi, ojja kwerabira gye wagenda, Mama Fiina. Ate newemba neerabidde essomero, lisobola dyerabira? Wali natandikirako okuweereramu abaana bayingidde siniya, ate nga ndi wa lugezigezi lulungi nnyo. Tokwatwako. Sikwatwako. Olagana amasomero getugamba ga international, nze mpeeredde muwala wange ku Taiba awo nga tanagenda kusoma bweru. Era nga bwe tugenda tuyingira ku Taiba ne tuyingira buli wamu wonna ne tulaba abaana engeri gye basula, nti akatanda kaliko abaana bameka. Kati ngaeyo ku Taiba katanda kabeerako abaana babiri. Kati eseeta tekiriiyo, toyingirayo. Kyakatandika kati, kyazze buzzi. Kirudde. Nina abantu babiri nno ab'enjawulo abakyogedde nga ate si bawamu nga tebeemanyi. Kinoonyerezeeko. Kati nange kanyongere okunoonyereza. Kati nfunyeyo gwe agamba wayingirayo. Nayingirayo oko naye mu mwaka nga gumu sinnayingirayo. Myaka 2 sinnayingirayo. Ne bakulaba Naye luli wenna ne bakulaba mu dorm, oddayo n'omwana mbw'omwalirako olabe. Kati kyonna kyonna kyeki kyekiganya abaana ogenda mu dorm? Tteeka lya ssomero, tebabawa nsonga. Ssomero bwetyo bwe lyasalawo. Naye ng'omuntu ayinza okukwata sente ze n'ateeka omwana mu ssomero natalaba waasula? Buli muzadde kye yeebuuza. Kati nemulekayo, kuba kati va ku kino ekyange nti nagendayo nendabayo, nenyinga ne mu dorm nendabamu. Kati esaawa zino abaana bempeerera abaana bakulu. Obawa pocket money, Rosette n'abatwala mu mmotoka, abaana ne baddayo ku ssomero. Naye nga ddala mutuufu omuzadde asasudde sente ze n'omugaana okulaba dorm omwana we omwana mw'asula? Mwagenda okusula wali watya? Ye mu mbeera eno yonna. yonna eriwo, yo gavumenti yayambiddewa okuyingira mu kintu ky'omwana ono? Ate gavumenti ffe twasigaza gwe, olowooza lwaki tukuleese oyingire mu nsonga? Gwe gavumenti. Nze ndi gavumenti. Nudini, ndi gavumenti. Yaggwawo dda, twasigazaawo gwe bwomu bwoti. Gwe olina Nze ndi gavumenti. Gwe gavumenti y'omuntu asookerwako alemereddwa, era nkoze live eno neŋŋamba, ye lwaki sikuleeta, kampite gavumenti. Wakati mu kuyaayaana kw'abazadde n'okujja ku social media kw'abazadde, liri essomero alikulembera wa gavumenti. Ddala. Ekyokubiri, yakuwira minisitule ebyenjigiriza. Ddala. Yes. Ekyokusatu, musomesa mukugu mutendeke. Nnyo. Kati gavumenti yo mu kuyayana kw'abazadde okujjanga okulaajananga, "Bannange, tetuyambiddwa, bannange mutuyambe, bannange abakulu b'ekika," yo gavumenti lwaki teyita abazadde Anti neyita n'omutandisi kati w'essomero? Gavumenti ekizibu ekizibu kye tuliko mwene ensonga, tulwana na gavumenti. Oyogere gwe ngaani ayogera ku gavumenti, kuba omukulu yakulira gavumenti. Bwe tutuuka mu byenjigiriza, ojja kuwaba ministry education, ate yaaliyo. Ojja kuwaaba mu basomesa, ate era yaaliyo. Abazadde kati buli abamu bagamba nti omukulu munene nnyo atiika, ne poliisi etya okumweŋŋanga, kuba ensonga ku poliisi emukono gyeziri. Kati embeera eyo eyeeyo kwe kugamba nti omuntu wa bulijjo addukidde wanze, kwe kuleeta owa gavumenti gwe mmanyi akola yeggwe. Ondeetedde bwereere, kubanga abantu bajja ojja kunnyizisa gavumenti enkyayire bwereere. Omanyi nze mu kintu ky'okunyigiriza omuntu, kubanga amagezi gensobola okuwa wano ate gajja kunyiiza ate omutandisi w'essomero. Kati naye ebyo byonna byonna ondeetedde bwereere. Kyoŋŋambye okiwulidde, mbwondeetedde bwe Nudini. Wangi. Wali okaabyeko amaziga n'ogamira nga togafulumiza? Maama Fiina, guma, leero bakukyaweko, tubuulire. Anti wali okabyeko amaziga n'oguma nga togafulumizza wabweru, naye ng'ogakaabye? Ng'ogakaaba munda. Ng'ogakaaba munda, ng'owulira muli olina pain y'amaanyi, naye n'ogamba nti bwenfulumya amaziga gano nyinza okufulumyayo ekigambo ate ekinene. N'ogamba oyo kamuviire n'omuviira. Aha, eriyo kati nga mu abasajja oyinza okudda ew'omukyalo, okomyewo ewaka nga wabonyebonye emisana gwonna, nga tamanyi bulamu bwewayise, tamanyi nnaku gy'oyiseemu, tamanyi ssente ozijjawa, n'otuuka n'akutandisa ku bivumo n'akutokyalinga. N'akujjukiza obwenzi. Kanfulume nvuge emotoka nge neesule ku mafuta. Kanvire omukyalo ono. Kati gavumenti gye tulinawo yadde egamba tuleese ya bwereere, byonna nga bemukugamba, kati kankuyo ekipya esseeta, waliwo poliisi. Essomero lwatuka okukuba, bo baakuba mukono, poliisi y'emukono yeyajja. Bano abagundi bagenda otuuka ogendako esseeta nti ate baleese yaawa y'emukono. Ebyo byonna bibuuzo. Eh. Ne bavaawo. Ebyo byonna bibuuzo. Yes, ne bava. Abalina okubyanukula baani? Somero. Ne bava ne Kati bweribanga essomero lirina okwanukula ebibuuzo ebyo, likuuma ki okwanukula ebibuuzo abantu ne bamanya? Paka nga bwogambye nti ate oba ne bwogenda esseetawo, abantu boogera obutonotono buli bwogambye nti ha, omuntu munene ayogerwako muki munene. Era nze yankubidde, yaŋŋambye, "Naye Nurudin, mwe mutera okwogera ku nsonga zino, naye musirise." Omuzadde nampa ebintu 5. Owulira kyenkugambye, international schools, amasomero si international, wabula abayizi abava wabweru w'eggwanga oluusi baleeta obuvuyo ku baana b'abantu, balwana, bayomba, naye essomero teribalinaako, tebabagambako. Omwana abeera ku ssomero omwaka mulamba. Kati ekibuuzo ky'obuuzizza nti baamutwala ku poliisi, oli yagaye bw'ati, nfo ky'okubuuza poliisi y'e Seeta, bw'ogenda bagamba, "Ah, ensonga baazibuusaawo wano, baazitwala Mukono." Nti kale bw'obuuza e Mukono teriyo akuddamu yadde ekigambo ekimu, yadde ayogera ku mufu, yadde Luuka Owesigire tayogera ku mayiti eyo. Byonna bya Facebook, TikTok. Ekyo kisoboka nti osobola tugeze tulina poliisi e Bulenga, naye nsobola okuba nga poliisi y'e Bulenga tenyanguyidde, nenkubira poliisi y'e Nateete. Ekyo kisoboka kubanga poliisi yonna eba poliisi. Ebeera poliisi, naye nze kyoba omanya nti area nti atwala abeera bamutegeeza. Nudini, kati ewaffe wano tulinawo poliisi ye Bulenga, tulinawo poliisi y'okumwenda, tulina poliisi y'e Nateete. Yes, ne Nateete. Kati poliisi Nateete y'e Nateete yebatwala. E Nateete yetutwala kati ne ne Seeta, Mukono si yegitwala? E Mukono yegitwala. Hey, ekyo si issue. Nze issue yange eri wakati wa w'abazadde bano abafiirwa omwana ne ne n'omutandisi w'essomero, nti bandibadde batuula ne banokola ne banoonyereza ne bagamba omwana yakola ki, yafa ki, kubanga buli lwe bamala ebbanga mu mawulire nga boogera ku ssomero eryo, essomero likosebwa. Omuzadde yandipulaniza okutwalayo omwana n'atya. So kati okwewala ebigambo, manyi waliwo issue ze tusobola okugonjoola nga tezinnalaga wala nga nnene, naddala ng'ezo bwe zityo, n'ogigonjoola n'ogikkakkanya, omuzadde n'abeera mumativu n'akkiriza, kubanga okufa, mu abasiraamu mu abatera okugamba nti okufa ofiira buli wonna w'olina okufiira. Wonna Buli wonna, muntu essaawa yonna omuntu afa. Buli muntu alina date ye mw'alina okufiira. Era bano bonna bagamba nti naye kati nafudde kiryokke, nafudde ki ntya? Ah. Kubanga bw'otavaayo, kuba bano bali nyina nno n'omu ku bali awo wansi aga nti yadde okubagambako nti oba bannange bazadde kyazze bubi ng'omuntu bw'anaafiira ewuwo gwe kennyini Awo watuse. kyekibi. Hmm? Awo kyekibi, olaba ofiirwa mukozi waka. Hey. Eh? Ofiirwa mukozi waka gw'obadde wakaleeta, n'ofiirwa omukozi, naye nekikakatako nti omukozi bamuzaala wa nti Teeso, n'ogenda eteeso okubagize kyabuwangwa kya nnono. Kyabuwangwa kya nnono. Yes. Naye kati ekintu ekyaliimu kukubagiza, omuzadde abadde akuwa akasente akangi, abadde akuwa school fees, noba nga tomukubagiza, nze awe wali gundi yange eyo nti lwaki essomero teryakubagiza, lwaki tebafuna obudde ne batuula n'abazadde abo ne bagonjoola ensonga zaaki? Z'omwana. Z'omwana, nga tetunatunulira omwana yafudde ki, kubanga ye omwana ayinza okuba mu butuufu nga yetta, ayinza okuba nga mu butuufu banne waliwo be ekyaliwo. Baamutta. Kati mu byonna, kati ffe abantu ba social media mutuwa ebyokwogera bingi n'okupulaningira nfa y'omwana. Okubasalirawo ffe nga bwe tubiraba. Eh, omuntu amuwa ebyokwogera bingi n'omupulaninga nti omwana oyo alabika afa kino, omwana oyo alabika yafa kino, nga bw'omanyi social media. Oba okiraba, naye so nga oba ovuddeyo ng'omuntu nogamba, nange omwana oyo, nange ani yaliwo mu ddoomu essaawa eyo, abasirikale mwalaba ki, ne munnyonnyola, ekyo kintu kyangu. Nkutegedde. Kaakati bwe kiba kigaanye, ffe ng'abazadde tetusobola kweyitira lukiiko ne tujja ku ssomero lwampa nga ffenna abazadde b'essomero lya Seeta ne tugakage tugendeyo, omwana waffe n'omulala ayinza okufa bw'atyo, tuba Nze bakyamu. siriimu. Hmm? Nze siriimu. Olaba kyenaggaye, buli omu atyayo. Anti nze siriimu kubanga Nze wesimeereddemu nti mpeereddeyo abaana. Eriyo nakati abaana bazzeeyo ku ssomero era baabatutte, era n'okufuna ekifo, ssebo mukama wange, si kyangu. Essaawa kifuna ku ssomero awo, wadde bino byonna byonna bigenda mu maaso. So eriyo abazadde abasanyufu ku ssomero nga bo basiima essomero byerikola. No, kyetugamba era abantu bonna kino nga tekinnaba, babadde balungi n'essomero.